Final channel B in the no ngabuli jo tubera okubanga to updates zenja olo kusinzira kubichi ebitambula mu gwanga Uganda ne munsi yonna ngawe mumanyi nti ngada final channel nakola yo trip nemberanga agenda ko nalinya enyonyi kangamena enyonyi omulundi gwange ogwasoka and of course nina okubabulira byennalaba nalaba ebintu bingi ebyenja olo okuvira ddala wano nga ngenda Entebbe. First, for starters, waliwo video je nakoze nga nebuuza waki ekigambo international kiri ku airport naye ebyamazima bw'ogendako ebweru n'olaba airports endala ze bayita international oyinza okutya okuddamu okuyita eyewammwe international wadde ate liyinza okuba lyerinnya lyayo nga bwe bagitumba nga it's just the name naye ng'ebisigadde ebikolwa byalyo bisobola obutamachinga abasajja level kwe bali. Naye era we nali ngenda ebyaddala sijja balimba mwenamwena mubadde wano ku da final channel nga mukimanyi nti da final channel za Nero talinyanga ku nnyonyi era nga njogera lwatu nti sirinyanga ku nnyonyi naye nga ngamba olunaku lumu nja girinnya Katonda nga batalya nguzi nalirake nembeera nga nafuna opportunity ey'okulinnya ennyonyi era ntuuka ku Entebbe International Airport nga bw'ogiraba. Bogiraba abo Entebbe International Airport nga mbutuufu ebbanga lye baasibawo ebibaati bya green kye baali bazimba bwe kyabikulwa it represented ki kye baali bazimba kyakyusaawoko kyakola facelift ku airport era kyalaga nti tulina gye tulaze era nange bwe ndyo bwe ŋŋenda kyali wange yantwalako seevuga because nali ntya from morning ngamba kati ngenda ntya ngende parking of course manyo parking Entebbe motoka n'ogireka mutwalo mutwalo buli lunaku kyaje ziberawo but sayagala kwevuga because bakiyita batya nali tense okubeera ngo enamu ensisi oba n'okutya so nali tense ntuuka ku Entebbe International Airport nga bw'ogirabye mu kifaananyi ekyo nga ddala mbutuufu eri international my first experience simanyi kikyakkola oyita wano ebintu byo ndabye ba checking in checking the in of course obeera ne air ticket yo ogenda ku nnyonyi eyo gy'ogenda okutambulirako ne bakebeera oba ddala mbutuufu bakulina mu list tewaguze bya mpewo because ojja kimanya nti tickets ezisinga abantu bakozesa agency ezo zibagulira so it's best okozesa agency gye weesiga abatandika abalala bagamba bazigulira ddala ku airlines zennyini naye nze nakozesa agency era njebaza nti yankolera bulungi omulimu tuuka mukata airways obufaananyi nga wobulaba sitadinga ennyonyi nasooka ne ngamba ennyonyi bulijjo erimu olubaasi baasi korido za baasi biki naye of course biba byanjawulo mukko screens kweziri emabega bino gitaddeko plazi flight map bichiwe bityo bakuteddeko entertainment gyobeera nayo earphone obufunye ne blanket obufunye tomanyi ki kiddako lift off eyo yantiisaamukko sijja balimba yantiisaamukko first enyonyi engeri gyetambulamu awo wansi nerekana n'ogamba bannaayi ng'okulekana kususe but eventually otuuka mu bbanga n'otandika okubeera ng'olaba waliwo height kwetuuka n'olabanga it has become normal batandika oba savinga yawo bukyayikyayi busondasonda oba okulya alya oba omunyonyi of course olya osooka kubeera shuwa ku ki kyogenda okulya tofa galya tomala galya kuba olabye nti bagaba osooka kumanya ki kyogenda okulya ng'ojja olaba ne banna ababeerawo mu nnyonyi basobola okuyambako nti akukalye ako tokalye ako okalya naye n'olulimi lwo obeeranga embuzi n'olulimi lwo olusobola okumanya nti kino kiriibwa kino tekiriibwa naye tewali kitaliibwa mu nnyonyi tutuuka ekkata bwetutuuka ekkata ntandika okufuna kyoyinza okuyita shoko nfuna shoko ntya shoko gye nfuna nti kye nalaba nali sikirabangako kati navudde nga tugambye tuli ku Entebbe International Airport kati tuuka e Doha na airport ye Qatar boy
awontande ko byawula kigamba international ntandi ko kukira bilako ddala a nakwata yo bu video ngabwe mbatere ddawo enyonyinga nyingi nyo ne kisawe kinene nyo emigugu mingi nyo buli kimu kyali kingi nyo kyokkeche wunyisa ku Doha International Airport fetwaven tetwali nyako tetwali nyako kukola soyo because enyonyo of course yaina chitamino chayo amadala aga mazimbe bagaleta ni baleta basi no connecting ako ne kuvuga straight paka na kituito bandoza ya arrival yeyo ya arrival enyonyo webe no kubange kutusiza ba wo checking da in ku airport liko arrival omanye ne bagamba connecting flight mudde no bichi olulimi olunange nagenze ndo yiga connecting flight bichi abatu ose wakamwe mugendewa aba connectinga muddeno of course munyonyi buli lwotambula nakiyiga olwonti buli lwotambula ojjo olinnya eddala okusinzira ku kika kyenyonyi eyo gyobadde otambulira kebbanga wabeerawo privileges bakuwa zibayita points points ezo osobola zisharingako n'abantu waliwo omukyala ajja ati nalina abasiraamu awo abasiraamu bambeereramu abasiraamu bambeereramu because okuva waneeno era baali bategedde nti balina ezanero nafuna abantu bangi intaneti yo ekutunda ekutunda ensi then omukisa bwe gujja n'ogukozesa so tutuuka Doha ajja atyomu tuyambako awo tufuna VIP treat utufu omuntu yanitambuliddeko mu VIP treat VIP treat stress y'ennyonyi biki byonna byonna flight ya saawa nga ttaano essaawa ttaano ezo mu bbanga ziwulikikanga essaawa oba omwenda oba ekkumi it doesn't feel real kuba omubiri gulina engeri gye gukoowa ndooza owulira abantu bagamba nti oba balina jet lag ndooza kyeki bakitegeeza ekyo omubiri gulina engeri gye gukoowamu ng'otudde ebbanga ddene ebire bikuba so ogenda okutuuka wali naddala mbutufu owoli connecting flight wadde mu nsi ziri ezaakulaakulana connecting flight era toba bubi nnyo because they provide seats obeerako wabeerako nga waiting woyinza okubeera naye otawe ofuna VIP treat kikyukamu kikyukamu era ddala kyakyukamu Doha International Airport nene nungi erimu bagiyita MTR bu metro obwo butambula nga bu train okutwala w'olina okubeera ng'ogenda ng'ogenda olinnya ennyonyi so tuseparatinga awo abagenda e Hong Kong gye nalindaga tutandika olugendo lwaffe abantu be Hong Kong baba China jaba yita ba China bantu balungi naye abalungi ennyo be bavubuka abato abatoomu abato bali friendly like they can respond woyogera abakuddamu abakulu they hesitate bakiyita hesitate bakiyita batya okwematira ababeeramu awo n'oyogera like tebakutegeera bulungi era ndowooza nga wo n'ojja wano e Uganda n'ogenda mu kyalo eyo wadde ifate e Uganda tuli very welcoming n'ogenda mu kyalo ng'oli muzungu kasita oyogera olulimi omuntu lwategeera abajja kukuyamba abeera willing okudirectinga n'okuyamba wadde ate bali baabakulu buli kirungi kibeerako ekibi kyakyo baabakulu bakyali mu kkondowooza obusosoze tebatutegeera bulungi nnyo abaddugavu so tutuuka ku arrival arrival ye Hong Kong Hong Kong twatuukayo ddi Doha twatuukayo kiro Hong Kong twatuuka misana because it's a flight of 8 hours 8 hours ezo nagwe nabadde nyumizaako jjo nabadde ne saabazonto ne munyumizaako experience yange we nali nva wano entebe I didn't need to do anything oba ngendewe for short call oba biki natula butuuzi ne ŋŋuma ne ntuuka ekkata e Doha ne I help myself out buli kimu ne neetereza nene setting up next for the next flight ready for the next flight ya 8 hours boyo okutuuka mu 4 hours nalinga jukira kati ogatta 5 zomaze mu bbanga ng'ova Uganda paka Doha oyongeddeko 4 ezo zibeera zigenze mu 9 hours in the air gw'oyinza obugamba nti wawumuddemu naye omubiri gwo guyinza obutakitegeera being a first timer it was a bit tricky for me so nemererwa ng'amba banayo olubuto luntokota buli kimu kaniende kale wakiri nfuke tuukayo naye ennyonyi yali nene nnyo otambula distance mpanvu
oyita mu bantu abatakutegeera bakutunuulira buli omu omwekengera naye akwekengera emmere gye baafumbako okwo yo teyali friendly nnyo ndowooza bafumba okusinziira ku flight yo gyeberaga se teyali friendly nnyo saalya ebiseera ebisinga kati kyesaamanya nti ate mubutalya mu nnyonyi ate nagwo musango era olaba ba air hostess abo si musango nti bagenda kuggulako naye guyinza okukuleetera embeera so ba air hostess abo bakunotisinga nti omuntu ono alabika talya alabika alinayo ekintu ekirala kyalinamu tetujja kwerimba abantu bangi tufunyeko stories n'owulira nti oli yagenda amize bu palettes obwenjaga teyalya watuuka agenda mu toyi bekiko so namala flight eyo yonna nga siridde sinywedde kyokka bwe ntuuka because olubuto olwali lutokota njagala ate okugenda mu toyi noza bagamba ddala mu butuufu oyo omusajja owedde atalya tumugoberere mukko eyandrayininga yali yaŋŋamba nti bw'obanga ogenze ku airport kanaka kukabuuse bw'obanga ogenze ku airport ng'olina gy'olaga oba wavudde ewaka yoma mwavuddeyo gurupu musobola okunyumya kuba mwena mwena muba mumanyi muba famire oba biki naye oba avuddeyo wekka n'owooba olabye omuntu nga omutegedde si kirungi kumwemanyiiza kwogera naye because abantu abamu babeera n'emiwunyo gyabwe osobola aba zanero nti zanero mumanyi yoyo naye tomanyi zanero kimutambuza at the time so ku airport kubeerako nnyo cameras like surveillance ebeera nene nnyo olwa security ya yennyonyi n'abantu ababeera on board so tebatakinga anything for they don't take any risk for anything nti oba abantu tebabeetegereza era wootuukirako airport omanya bakufiriminga they are watching you security is watching you so buli gw'onyumya naye obeera accountable singa abaafunye ebizibu basobola okugamba nti twakulabye wayogedde naye eddakiika abiri so okujja otunyonyola yabadde ayogera ki so ekyo nakirabira ekata nti wentuuka ekata there are so many Ugandans are operating ku airport ye Doha very many Africans very many Ugandans Kenyans bali bantegeera abasinga naye ng'okugjako kuga zanero olagawa n'omubuulira takuzaako kigambo n'asigala ng'akola emirimu gye n'ogamba ye ate mbadde mumanyi of course ndowooza yeye enkola yaayo what I want to thank about Qatar ewa nnyo bafolena emirimu nakirabye ewa nnyo bafolena emirimu olambu bennyini saabategedde bulungi saabalabye nnyo ne bafolena bangi era ne Uganda nayo benefitinze nnyo mu partnership eyo eyokubeera nga abaana bagende Qatar okukola kyali wange sekanjako gyali eyo Qatar era yanyambako nnyo n'okumanya nnyonyi ki omuntu gy'alina okulinnya bannaye ennyonyi gye bayita Qatar oba Emirates baŋŋambye ze zisinga oba waliyo neeyo kere mukisinziira wa gy'olaga naye wano mu Uganda oba olinnye Qatar sigamba nti endala mbi naye baŋŋambye ezo zo obanga oli first time gezesa ku ezo zirimu wa friendly they have more baziyita batya wano mu ranking z'ennyonyi oba zirina kiraasi ya waggulu nnyo omutindo standard zaazo za wagguluko nti tojja kutya nnyo nga wonoolinnya ebika ebirala so gye nalinnya eyo Qatar maybe olulala ndirinnyako ku Emirates okay tuuka ntuuke Hong Kong International Airport era ntengera okulaba international wabula nga ngambye nabadde sirya nabadde sikola ki ntuukawo baŋŋamba mukulu sooka ojje tukubuuzeeko ko tulina bye twagala okukubuuza ye first time traveler why did you choose us kyekikuleese olina okubeera shuwa ku lwaki otambula tozunga mubuzunzi nti nina ssente zange n'obeera ne ssente mmeka tokkirizibwa kugenda bugenzi mu nsi nga kyogenzeeyo okukola tokitegeera bulungi so nennyonnyolako babuulira nti bannaayenze nze wano tuwalisiti njagala kumala wano ennaku zange 10 zokka nve mu nsi eno sigenda kulemeramu ate era sirina kizibu kyonna bankebera baŋŋamba ha kati ogenda kukola ki ngambagamba nali vudde no nga nkoze research wange bagamba ngenda kulambula ku Victoria Park Victoria Harbour Victoria Peak then ne Buddha ne temple just ne city of course nakolako tour eya city city nakolako tour eya city mukulu ndi filminga
ize ize nakola ko tour ya city ya Hong Kong city nga mwingendo jibate la mwao banaye buli muntu yandi tambo deko laba ku ngudo eziyingira mutaka underground roads ngazita mu nsozi na ku ngudo eziyingira mazi na laba ku cable cars night life yo ya city na laba ku kibaita city ekigambo ndalanga kigwayo nti city na laba Hong Kong city nentegera nti okay mvintu byena litambo deko mu nsene at least eno ndabye nti city brand zingazino Adidas osanga duka nga amaduka ga brandi sibi akukwata duka noteka munti jumper ya Adidas Nike brand zezenja ulozi Louis Vuitton Boss bazita Boss Guess Kenzo na yenda jira bayo brandi ngeyo nalaba brandi chawe ndala Zara ngabuli duka litunde echo echaryo okuva ku musipi wallet ngato bale sati ngabye byo ndiwo yambadde Adidas osobola okwambala n'omusipi ogwa Adidas osobola okwambala okukwata wallet ya Adidas nga buli kintu kiri ku original era agamaduka gonna galaba mu Hong Kong city nga wogiraba era ekigambo ekyo kyantawanya nga Hong Kong ndowooza abachina balina engeri gye bakyogeramu before nagamba nga China kyekigirwanya okubeera ng'esigaza control over Hong Kong city ebyaddala if your president or world leader once ne bakugamba Hong Kong is part of you ne wabeera waya agala ogikutulako ogibreaking awe tosobola kikkiriza ekyo kiba kitegeeza mugenda mu world war olaba Uganda yasobola okulwanira mijingo Ireland enjazi obwazi kati ate bali abalina Ireland Ireland nga eri developed yoberanga ali mu computer game bwoti buli kintu abantu baabyo batambula nnyo ku bigere kyokka ate balinnya nnyo train ndowooza kye kibatambuza ku bigere then ne balinnya nnyo public transport balina akantu ke bayita Octopus Card eno ogigula ndowooza ekola mu buli public mini ey'entambula ogenda olinnya metro gyokozesa ogenda mu supermarket waliwo supermarket ze bayita 7-Eleven ogulamu ebintu ng'okozesa kaadi eyo basi so card makes your life simple mu bintu ebimu kisinziira ku sente z'otaddeko era n'oggwako there is where you can go and top up okusinziira ku expend kyayo so kati ngenda sooka mbalage ku Hong Kong city nga bweri mutegeere ndiza nero byabadde ayogera nti mu butuufu Uganda tukyali nnyo mabega kino kye mba ntegeeza so tutandise ne Hong Kong city part of the nightlife entambula yaayo mezi metro na biki nga bwe mbateera waawo mubenga mubiraba. It is the final channel be in the know nga bulijjo twabagamba tugenda kuba tutambula nga tutwalinga ebifo mu Hong Kong nako olwajjo twabalaze Victoria Harbour walabidde lights ezaakabi ne boat ezaakabi olwaleero tuli mu downtown oba tuli mu Hong Kong city akyenyinza okugamba nti ngajjo era nagambye okuva lwe najja eno sirabanga ku kisooto ne leero mbadde neebuuza engatto yange naagyozaako ddi naye nga ddaba teddugala so nako olwaleero ndine NASA sooka obuuze ku bakulaba ku da final channel NASA yo mugamba mutya NASA yennyini kaliba ongokongo ayinaina abayagadde zigwalinaotuukirako afune buli kyayagala ate guno guba mukisa okusisinkana omuntu anfaanana bannagamba ku nnyonyi twajirako bana kati we nagwa ku NASA wano obulamu ne butereeramu ninawo n'abalala awo mu kava mpola naye katugenda kuba tukola tuwa basi ezaakabino za muziraba sizikibaluma tetuli kuzikibaluma naye zino ndoza bandizi kibalumira ddala kuba za deeka dabo deeka NASA ogambye no suiti bagiyitani bagiyita Wusang Street. Wusang Street. Ki ekisinga okumanyikibwako? Wusang Street ekisinga okumanyikibwako mmere ngoye. Kati tugenda tujja. Ndaba kana akantu eno 7-Eleven. 7-Eleven eba convenient store. Tenda yo togenda na cash oyina kuba era ne card bagiyita Octopus Card. Octopus Card nagirabyeko. Ogenda n'ogula oba oyagala kugulayo kyakunywa nga soda otapinga ogenda nga togirina waze zikujjayo tokkirizibwa kujjayo kintu nga tolina kaadi
So ogambye ne bagise nera biderinya ise Usang Street. Usang Street basi wano tukiride bagita Jordan Street katoke na mu Jordan Street after tugena ku Temple Street. Temple Street je tulaga no Jordan Road. Jordan Road yeah. Ah echenda bya motoke ne zisingo kubera yo njazi itoba chikacha zivani ki abantu atamula nyo ne family che chizulachize motoke zisinga ndaba wano za Rufadi mpya zinowe mpya zinisani zinezizikabeja motokezo sele zisinga zimanyi Hong Kong abantu bajaula Hong Kong city yanjaula ku China bikwatagana sokati abantu abasinga babera wano bagenda ko neri bayita ku mainland Mopi hizo zibaza family cars like abantu zibala kozesa kukekile hizo singo gule entono kuzunane bavuga ok kati hizo zibala kolechi zibala tambula na zo kugenda nga family so abantu wano watambuli na nyongu family kukunja kate neji lala chenda bie mkongo obaba kazi banjo kusinga abasajja olaba abakazi kumi nula wa yomo sadya anga omu wababili wachi chidi uwe chidi omela ya chizinga wababa gambi wongongo ya chizinga batu gamba tienzezi vela muama sanyara za manji electromagnetic is attracting anyo obu sadyo obu letaba wala ukuzali wala nga wala biya wantu wabasinga ku street wabajina abana basinga kubana abawala okusinga abalenzi Chitegeza e Hong Kong changu nyo kuzala omwana omuwala sample hiyo sample wane mabega to wali alumonde nasa oba muhogo kwanga sambo itegeza wano omuntu wabali woto ebitundu nga nsanvu ku kikumi abamuwala kiva ku masanyalaze sanyalaze tuina manji tusula manji kukubaye chivuka kati omuntu ayinza olaba chimanyi wokwata video woti ekampala tesobola kujiyira mwe iba tebira bika kubate kuli taala naye surrounding iyo kaye kubye taala ono nojjako nojjaka amataala sigalo olaba kati awo tegali iko naye ebya waggulu bisigala bikulaga jolaga chanyizo okugamba ekirala kye notisinze wano obuyonjo kikulu okubare najja sirabangako wadde akaveera akazunga oba ekipapula mateeka sinakirabako ekyo amateeka ekisooka mangi naye mu kubeera amangi era ne gavumenti zirwana nnyo okulaba nti ziteekawo disposable trash like trashes ezikola trash cans nti wonna buli w'obeera olaga nga okola ki ng'otambula wateeka okubaawo trash can kati kizibu nnyo omuntu okwata akasasiro n'omusuula ebbali ng'atoola baawo wali gundi trash cans so kati ate era n'ekirala abacleaners tubayite ba city council buli omu bamuwa street nti nassa ova ku street ono okutuuka eri bw'ogenda bw'odda kati kizibuonaolumalako otambula olaba kasasiro yenna abakoze ekyo so kati you can never see even a filter ya sigala ng'esuulibwa ku ki rugonde Hong Kong kizibu city council yabwe ekolera ddala ekisusse kyeyinza okugamba city council ng'emaze okukola obulungi bwe ekyo okumanya ekola ndokoza buli junction erina traffic light buli junction erina traffic light ezegeza Hong Kong waliwo speed gyotalina kuvuga Hong Kong okubeera ensi entono abantu basala buli wamu kati oku minimizing accidents abasinga bateekawo traffic lights ezo controlling movements z'emmoloko ezaali badde zidduka ennyo kyekitofu kanzi ekola kuba kyemanya ebyo byonna bimanejingibwa ekyo ki kyoki ekikavinga bridge storage ekyo kizimbe kizimbe naye kya train station eyo train station ng'enyirira okusinga entebe eyapo era loga eri gy'olabye gye babise eya red ebadde yeraga buli w'ogiraba eyo omanya aweeri eba Aho asobola okugiraba. Ekyo kyolaba emabega. Eri ku train station.
Okay. Ili okusinga ya boti ya. Nabude Uganda wenategede di teri muna Uganda. Katali nyanga kujo yarala bya kuchigamba kye bayita international airport. We can definitely say Uganda has an international airstrip. Kuleva we tuli. We do ya airport. Basi ndo za muziraba. Atukola nightlife. Hong Kong, budde no gwakazibwa saawa eri emu eri awo mweyomu ndowooza zigenda mu bbiri tubalaga streets nga we ziri emisana natambuddemuko njakola vidiyo y'emisana nalabye ng'abantu bangi walo streets ezibeere bize nnyinnyinnyinnyo ng'abantu batambuza nnyo ebigere n'obugaali nabo nabulabyeko wano ndabira ze zino eno gye takisi yaayo yeringa Uber kwa kwa hiku nda final channel solo jila wa kagambo takisyo zolo takara wa wa light na ye okay. Wa koze vati ya tunda wa tundeno tunda kuru right tundeno kuru right kati ya vitara vitande ni biraga go street la deno basi ina kuweta yo tosobla kusimura maa wanchungwa chungwa noje kuwa vya kamera zili uli uamua huku vire nchungwa atewe wako tomerira yo Gobo ino sasula kuliwa, wakuita kuliwa. Ensio na chibuga, teni na ako seksyoni ya chalo. Ensio na, ene chalo jechiri, ketu andise chalo doza. Ena jeda po chituka, cho ino mayanti wano, gwene obo genze no zimba, ewafe chalo chechi cha sempi yoko vechi. Ola street. Chenda vye ne ku Hong Kong. Wachi wafumbile mmeri. Ndoza buli kizimbe kiriko restaurant. Abantu balya nnyo. Abantu beno tebafumba. Ate ebintu biba binyoka babifumbira okwo ku street kwe nyini mu. Tonja gamba nti nga ona ndala ja chapati ya Uganda wejiri buli wamu wana. In fact we chitu. Ndala ja chapati nga ojira buli wamu. Ne wano ndoza buli wamu. Waliwo. Nekati yote ba restaurant. Wajita batya food store. Ndoza. Wa? Fundu store nga ono wa mudala kwa chapati. Kwa chapati. Kati kuno mudala kwa mmele kubira ngao. Aha, mudala kwa mmele. Mudala kwa mmele ulichikana eha. Senga sichi. Nani wa denzi ze yolo na kuruwa jo. Kwe mmele no yo. Kati kayo ya ganyi. Awandu wendu watela kulia mmele chikachi. Mmele. Mmele kusinga bali ya mchele na ye. Enva zezi chuke enfumba. Enva bantu bali nyo bali vegetable. Bali anye bintu ebinanuka bantu bali very healthy. Ndoza chobola abakadola babangi no singa abato. Mubyenda bateka mune sukari. Kati wano okugeza oli bwavumba emmere obunyo n'agoloza nga guyitiridde. Bo bakimanyi fe waffe tuyiwa mu mazzi. Bo bamanyi nti olina kwongera mu sukari. Okubalansinga. Ama. Obalansinga obugundi obwo. Wekite wekiri. Kuba jo, nalabye ku byenda ne ngamba bino ebyenda. Because ebyenda osobola obitunulira nti bino byenda byange. Nabirabye ne ngamba bampeeko ku ebyo. Nagenze okuluma ebintu nga biri mu sukaali. Ngamba sijja kusesemera wano munnaayo. Kigeza oba tokitegedde ekyokulya. Nkireka wano emmere gy'oyinza okulya. Etegerekeka yeva mu McDonald era McDonald webale kuba wano kuba McDonald eyeringa onogamba KFC mmere yabwe etegerekekako naye naye etuuka nekuketa genda pakinga wano ogende ku street ya night market night market kekano bagiyita Temple Street right the way from this way until the end Sere singa kati wafu Zite kansu yili ya wili ya bando Na hili mkubo Misana hiba kubori ya motoka Chiro Wako lila bando Awe sawo ni nito Mbani nacha akunda Kwa kunja na anga Ndala na akona Itekeza jine midara, jiri kota imwe, jiri no ufujo kube rao. Ok. Mm.
bino bi decoration ibera ne misana wa de kubo abi tuni nganga bino bawo okay season icheno je tuogera ko je balimu Kuli la wate rogamba, Chinese New Year. Yo ya kukwa? Nerupi inga kukwa Chinese New Year. Ati omu lembe jari. Zinengo yezime a little bit cheaper compared kwa na nabienga. Okay. Dora chinana zemeka wa. Dora chinana nga mbeda mwe rogu runji. Night market in Hong Kong. Wait, wait. Tolemo Street is a night market in Hong Kong. Of course, you have a background. Tutambula tubalaga ebyokulya enondoza food point. Food point yeno. But there are so many tourists, so I know about Jan Waberanga. But tourists, Waberanga, Pola and Pola. It's all about both sides. I'm going to go to the house.
Panore watu sobole vya dada. Vya dada dada wabate wa malambo. Wanda saye, umukono ya kukola muu. Ate nsaru, temumazo munu bangachi. Kana kuminevi. Kana watekera yote ya nasa wana. Kweka hata, muuza muusize tumanji. Omu kongo teri imu. I'm going to go to the house. Awana dewa bagoba nga hoko. Ambara yeno. Mobamu boss waliwo nena ndo bakuru banji wa. Orebugumu bali kwebe byo wafemwe na mmm kwa inaka atyao kuluke bakola bana timbi otoro kwera bayino Uganda ku China obadalada denga wa China bintu byo Ndubio kutimba. Be kansa. Wawa timbi. So, enumajita street market. Temple market. Temple street. So, temple street eno, ebera wo chirocho. Kabuli chile ebera wo. Monday to Sunday. Okay. Yeah, ba foreigner, ba ba foreigner wa. Ne chitofu. Ira buli omugo itako labanga. Bisere bisinga ka akasimo kwe gali ka kwata. No sati bulu. Ba ramyo. Ba la isi techike. Okay, tuzemo kudda ku lugodo tuva mu Temple Market. Ngawo jirabye wali katuze ku street kati wano tuddawa. Tugenda ku street ziliko amabala watu weba umulira like. Otula, no relaxing, no cheating, no nywa ku kibia kyo. Abalabaki. Abatali basiraamu ngaffe. Basira mundoza abamu kibi abakinywako mbo kyosi kibi nnyo compared kasolo k'eggwanga batandika okubanga beekendezaamu ku bibonerezo era otero bawulira nti mu kisiiba amabaala tegakolera ddala n'ogamba yiyi ate amabaala agatanywerwamu basiraamu ki ekigaleetera okubanga tegakola mu kisiibo Nsisi tedi mu dini. Wano tewali dini. Wafu wafu waita bakafiri. Bakafiri. Bakafiri atawa na dini. Buddhist. Hey. Buddha. Boba saba katonda chaba wa ebirungi ngavini. Wano katonda akole radala. Baino kumutu yigiriza. Wanga. Katonda weno. Wawa kwe basaba. Bamumpe mutwale Kampala wana. Yenze Kampala njifule enti. Kuwanga. Mbutufa basajja batuvuga supini. Kati otugamba otya ensi ekulaakulanye weeti.
Mbuba nomba ate katonda taba manyite basava. Tulae kakatonda kwe bali. Tae yali. Mbibi ntuli ya katonda yuza. Nibuza abuza mbotofu. Kwa mtu azimbe zimbe ngabi. Bige nda paka mobile. Mbuzaka kukwatele COVID yeyo mbango kakaseche kugambi. Katonda inza ati okubanga tasava. Pechisoboka. Yasto. Uli miruwa asava mu. Kati echochi. Hotel. Ah, 24 hours parking. Oli nyewe waguru. Tula bechidi ambo BP International. Ichao. Enkalabi, enkalabi. Wajite ya janja waza kutimba. Kagambo katonu nyo tusogo takala. Mitu bia internet. Kwa kutesi. Just kwangu iza. Ebizimbe bibyo. Alenda sana ya chikubi. Moto kajali na otuna kone wa katonda. Baku zine za fezo veranga. Webi same. Zaro king and fool. Na yeno ujitua leka balaga umusana kujajabi ya waguru hao. Ila watawa niko kugambe. Sale bei keri openi rufu. Aya mna Uganda. Ise neva zo mna Uganda nasa. Gura uo uludeo. Mna Uganda katulawi moto keno ujitua la kupaini. Kya soka akona kwano ha open roof natandiko gisale be bangamba kombo iyo tebaji parking awansi wa muti omuyembe guyinzo gwa munene gujasa kati abana Uganda we batyo ebintu nga byabasukako bayiya yengeri yo bikuba technically ainzo tani karanga kati yulabe open roof omusana gwaka bana bana bekalakasa ainzo kasuke ani agule motoka ujitwala mukweka la kasa. No why? Gere mfuna ya feje yoke kereza. Yeyo no bitunula mungu ugule chintu. Na yeyo anonasa. Abira wongu ukujia ku. Nika teyo chechi nzo vamo banga. Boze nyonyi. Kufate kuhi kwa kufamu banga. Nenda. Ngambo kwa hasa guni. Kwa hasa ndavirwa. Eno weu nye ndavirwa ama inara kubengu munu singe mbaki. Yee. Mwechiri. Hii la waka street weka njiri ndevanae. Eno Hong Kong. Nika vitiza, akavira kuka waka njirida. Kako kapote. Kanyiri ndero street. Ita nukate kama vinyia vya wali kusalama road. Webategedano ino waka moto kwa kasitamye. Kafu kazivu. Ok. Kimbali Road. Yeah, Mbara, Mbara. Ati chino chichibati hibi. Christmas ya tu senda. Hong Kong wa veda Christmas kati ya tu senda. Shopping on decoration. Uwono itira yoko kwa kasimu ka. Sema ina kumani. Kasika burunji. Kasimu te kasisi ya burunji. Na yetu gine. Coach New York. Wow. Majita the mirror. Side hotel. Tuwale ku reception za hotel. Walewe zibe. Ndowoza. Kulang. The mirror nangi. Mbeola. Mbeola kuku yimi. Yasuo kwenye kuku. Ochi. Kamera. Awe wate wakala tuingize kamera. Tujikwatile. Umunda. Tujikwatile wabwe. Makubo ge Uganda. Bad out there. Roads in Gabozili, conditions in Mazili. At least Rashikano, you take out. You want to have your cassas, you never have so low Kube and Gabiola. Ebisani Kayo. Netugazako Kali, to Kopo Buyonjo. Obuyonjo is not expensive. Obuyonjo, it is a mannerism of a culture just all training abantu. Just to quite some attack and pisa. Ezo chote cheta aga sente na ye abakule mbeze bafi. Ujia kusanga nga newali trash can. Atebo bejini abaleme duo kuyola. Katika toina bo inza kugamba muntu nti osunde kasasilo kukubo. Kupane trash can zijude. Zile me duo kujivu au. So, ebi ntungebi, ebi angu. Ebi ntungebi angu. Ngo kugubile la mateka, discipline kurugudo. Traffic light zero libu wa munga uozila vye. Na ye, ne traffic light wano izafi. Ate police.
ye wayo simanyo bazikola bubi na yo genda no vuge motoka no sange kitalanga chikute na watu wa traffic na kugamba yitawo okitegeero oba so ne traffic yenyini nayo nemenya amateeka tulina okukwatisa amukko ku mateeka ebintu bya discipline cleanliness ebyo tebyetaaga investment byetaaga just kuteekawo police eteeka overtime abantu bekubiriza bokka nga tewali n'abakolaki abagamba so ebyo bakulembeze baffe bandi bigezezaako Jennifer Musitride abantu baali bamuresistinze naye overtime twali tandisomanyiira nga tumanyi nti ebivulu by'omukibuga bikoma ssaawa mukaaga era ndowooza embeera eyo yayambanga naye luli ng'omuyimbi ategeka ekivulu najja ssaawa munaana ku siteegi ku konsati ye yennyini naye si yali ataddewo disipulini nti konsati ssaawa mukaaga egwe nekimakinga sure nti gwe naawe akola programming oba events promoter kikumakinga sure nti nno okendezako ku expenditure yo mu ba artist bawoleeta quality of entertainment gyogenda owa abantu n'ogiyambusaako waggulu kirina twanyiganga nnyo ekivulu kikomye ssaawa mukaaga ne tuyomba Jennifer afuuse Jennifer but in the long run kyali kiyamba nti abantu nti nno stage ejjudde ba upcoming 15 omuntu asasula sente ze mu kivulu najja n'alaba quality because ekivulu kigenda kugwa mangu so senga Jennifer yasigalawo weesanga senga cleanliness twajja achievinga Jennifer yali akola enguudo yes zaali too expensive naye zaalinga nnungi naku zino ogenda n'olaba enguudo bazikoze leero wiiki bbiri potholo nejja wiiki emu abazikoze ate nga bazikkiriza tuziyiteko ne bajja ne bazikalakatawo ate era so ebyo Jennifer teyabikolanga ndowooza if you had given Jennifer time maybe Kampala City singeri nako weeri nga ekunukkiriza okujja okufuuka city naye ekyo tetwakiwa budde so yeyo ebadde city life ya Hong Kong abane life eyo eyekibuga generally kati netugenda ku Victoria Harbour Victoria Harbour kyenja okugamba nti Hong Kong nsi ya byabulambuzi nnyo Victoria Harbour yo wano we bakugambira nti tozimba ku nnyanja ndowooza ffe twekuba ffe nnyini bali abasajja bazimbira ddala mu nnyanja kyokka ate obuyonjo ne buba bungi nnyo we bazimbye ate wano tugamba nti w'ozimba w'osemberera ennyanja ogenda kuteekamu kasasiro tozimba ku lubalama era kesisi ejja n'ebimenya mwalabako ennyumba z'abantu nga bazimenya I think ekyo si kituufu tulina kugamba nti bwazimbye ku lubalama lw'ennyanja olina kapasite esobola okuzimbawo ne wasigala nga wali beautiful wano wenyo okugamba walo speak resort munyonyi eryawo ku Entebbe Road sodero gyazimba eri ku nnyanja kwennyini naye weeri abantu bagamba yenya ettaka mu nnyanja biki biki ettaka biki biki byonna byonna naye waasobola oliyiwamu ate n'alisiba oba okitegeera because Hong Kong ejja kusanga nga ezimba mu nnyanja naye ng'obuyonjo obuliwo businga ffe abalekawo ebitoogo ne tosi example Kabaka's Lake akayinja ka Kabaka akukalaba emmengo ndowooza ne Buganda temanyi aseti gy'erina senga akayanja ako kaba developed ne kalema kugenda mu sewage ne kalema kugenda mu bicupa ne kasengejjebwa hotel oba ezisobola okubeera awo ezikolebwa awo kayanja sente Buganda zeyinza okufuna ate ne Buganda erina abantu abali nnyonyi buli kadde nsuubira basobola developing akayanja ako n'amazzi ne gayonjebwa nekifuuka tourist attractor nga olaba Victoria Harbour eno ku Victoria Harbour kuno nakolako cruise bagiyita cruise ride oba cruise ship yeryo eryato then eno ride mu butuufu otunuulira ekibuga ku si bagiyita si oyinza ogiyita si oba ocean otunuulira ekibuga n'ogamba naye mu butuufu omuntu eyaleeta ekintu titozimba ku nnyanja oba yali tatwagaliza yali akola atya because nga vidiyo eno gy'olaba gye nkuteereddewo mbutuufu ebyo byonna ebizimbe bituukira ddala mazzi munda mazzi naye obuyonjo obuliwo tewali wadde ekiwunya kyokka ate enkulaakulana y'oku mazzi like emisana eriwo nga si ekiro neekola transportation
just 40 minutes around nga olaba wendambulawo 40 minutes sezo emirimu gyokke egiri awo abavuga amaato. Yeah, these are some of the boats that I was telling you. Zojo kusanga e Hong Kong e Chiro. They look beautiful and stunning. Kubanga. Oba ngambe. Uwo manye nyonyi. Manye katuogira ulimirwa nyonyi. Wana. Muna hansonyi wa. Muna hansonyi randala. Na. Kuli jo. Bagambe nyonyi si bitegeera. Deka bitegeera nyo. Era buli atanali nyoko nyonyi. Atanali nyoko nyonyi. Yangu kunyonyole. Kweto tawana na kujiri nyansi. Njakuli nyiranga. Owe na uya galo genda. Ngone uza kondi. Enyonyo yo jirinja. Che chitu uka u. Zega kunyonyola denyonyi. Esoro kwa muka mubanga. Emitwaro ngei na mubanga. Kati obuzibu uberanga muna atero kutoka. Ngerino kukakana. Leso keka nebienda nebe kutoka kumutima. Oboma hii. Esawa yo nomu saji awachi kwa lachi. Achimaririza. Eka tona mulonji, yatu kwa hati ndeko, nitutambula mulonji. So kati, niku bot. Endo bot sewo, toloza tulimu film. Nzo kuba ogambo msaji. Ntudewa no kubot inozo mkono kulaba. Busoda yebo, wabi langa yede Uganda bu tindi sodas. Katika nukafanta ya kendo kunyua. Saka la kunyua vyesite gira. Kaola baby, ntu vino wana. Chama zima matufu, wato natambula. Wato natambula. Nevu za kondi. Hapa kugamba, ukubodinga like. It becomes some way. Yoko za samwe nyanja, beyond fishing and transport. No yonge lako recreation, kuboti yoko. Tusobola byonna tubirina tusobolera ddala obbikola nga w'obiraba tusobolera ddala okubikola nga w'obiraba provided twewaddeyo ne tugamba katubikole nga bya mazima si substandard si ki n'obuzimba nga bya ddala bigenda kubeerawo ekituta wano twekuwako nnyo n'enjawulo nti n'abagagga omuwe ennyanja agikulaakulanye ojja kuyitawo ate bbanga ttono nnyo bakugamba ebisenge bitandise oggwamu I think tulina okwagala nnyo ensi yaffe nti wakuwadde ekintu ng'ekyo. Kibuilding for life. Kibuilding ngo kimanyo ja kufo kirekeyo emyaka nga 5. Ndabye ko bridges ezimu ze bakola ngagamba ziwadde life span ya 100 years. Go to that level of construction. It's expensive but it's worth it because abantu bana abajja okulambula emyaka ejo jonna. Investment profit on investment emala nedda. Emala nedda profit on investment yeyo emala nedda bulungi nnyo. N'obeera ng'osobola okubeera nga ddala mutuufu egenda maaso nga w'olaba eryato eryo nalinyumiddwako bayira ye nabagamba nga sirinyanga ku nnyonyi n'eryato malidde no nalinnyako ku lyato MV Mwamba nga ngenda ekalangala naye ekiro ebyo bugondi eyo nafunye experience yanjawulo kanjibawe vidiyo eyo eryato iri eryakabiri eryato kati kwende ofcourse tugenda kuba twenjoyinga Hong Kong waliko amaato amalala mangi. Mujia gamba, toza munda andi kuliano. Saka la munga mente siri muna jeyo video ya abendi. Neda, nage kenjini munda wa. Irono ye kapteni wangi wakabi. Wakabi ampa the ride. And I'm hoping we can have a fun time. 45 minutes. Na tu enjoying Hong Kong from different angles. Ozeri atolirava. Tracy, kati wachite wazi. Omanyiddo okuvuga staleti na era omukulu wanyola eryato. Kitu kya mulembe nnyo. So, kameme kuogera nnyo munnaye. Nyinza okutiisa kapteni. So, let's just enjoy the city from different angles. Ezimba ebyenjawulo nga w'obiraba. This is called Victoria Harbour. Esangibwa Hong Kong wokka. Ebizimbe biri ku mazzi. Oyinza ogiyita site eri ku mazzi. Victoria Harbour eno eri ku mazzi.
So we are going to enjoy 45 minutes. Ndoza nja kutambula ngende ko ne wali maso. Nekanjira mbera wano sinja. Eche chizimbe chola be chinene bachiita. Ozi wangambye chizimbe bachiita ani? Gwera bire chizimbe. Chizimbe bachiita ani wanai. Captain, what's this building called? K11. Okay. K11 Musi. Yeah, K11 Musi. Oro ya mulembe nyo. Captain wanga ninyambye ko nenjukira. Temuvuga speed. Ndasaze oba kwatira bi. K11 Musi. Yeyo je tubadde tulava. Sobolo jikuongera ango zonna. Notegera ndi na final channel yasazeo etambuleko. Bavudde kata paka wano. Enda kuba kati content gwemba wa wa musize bweru. Sigenda ngenda basaka kalanga. Sicha yagala. Ali gamba za nera yole sa malo. Muna inange nali ndoza nga gwe. Nebe namazo kutuka ko wano. Siba nga koku koshe. Nae katonda mulungi nti kwendi ensi yonna erabadde final channel. Captain bendi mundoza mbalaba ne mabega abagagga gye batudde wano buli gw'olabako mugagga kati nange ndaba bw'oti togamba tegweza nero nkumanyidde nedda si ya bwerere buli gw'olaba ku lyato lino abamugagga kati ndi ku lyato ly'abagagga nange mbaafu ekyo kitegeeza kyo bakyagambye bakitegedde nti bagagga waneno bakit I know the Golden Tower. Maybe I will go to see it in the few times, some future times. Which African country have you been to? Have you been to Africa? What country? Africa. No, never. You haven't been there? Never. You been to Europe? Europe, no. I only go to the east, the south, like the Singapore, Indonesia. Indonesia. Yeah, Singapore. Thailand. Canada? No. Thailand. Thailand? Yeah. Thailand, okay. Like this country. My first time I've been to Qatar and... Qatar, yeah. But rich country, right? No, Qatar is a rich Arab country. I went there, I visited Qatar last week, I was in Qatar. Now this week I'm spending it in Hong Kong, then I guess I'll be back to Africa. We come from Uganda. Have you heard of Uganda before? What? Uganda. No. No. You don't know Uganda? I don't know. Okay. Uganda is in Africa, East Africa to be particular. Which African country have you heard of? African country? Kenya. Yeah. So Uganda is a neighbor to Kenya. Right? Yes. We are neighbors to Kenya. I remember the teacher for my college. He is from South Africa. South Africa? Yeah. South Africa. My foreigner teacher? You don't know? I don't get you anyway, but thank you for talking to me and let me enjoy. I take a few videos. Okay. You share the video on the website? On YouTube. Yes, okay. That's where I put my videos, travel videos. How many fans you have? 170. 70? Okay, 170,000 people. Those are subscribers. But I don't have Wi-Fi. But you could see, if you had your smartphone and you have that, I will show you my page. Okay, thank you. Alright. Alright, let me enjoy as I record a few clips for these people to see. Yes. Zakatoka kasizanti ndi kuliato.
the final channel with your way, but they will not go wild. Nakuwa mbalaga ibi febi enjao. How do I get up there? So, bata video, mpola mpola, the final channel, amba kwa tiseko. Teach. Tuli Hong Kong eno gye bayita Victoria Harbour. Wogi eno kulambula ndowooza eri Panasonic. Yinga abayaye bano bandeseeyo eno nze. Balabikidde bubi oba. Naye nga yeeno. Okay. Kulyato kuno kwe tuli mpola mpola. Nzite yo munda nange lwaki nze nzekka ali eno. So nga walabye obulamu ku nnyanja okwo. That was my day two in Hong Kong. Era mole eyo gy'olabye bagiyita K11 Musi. Ha, baba. N'ekifaananyi kino w'okirabira kwegamba eringa olaba octopus erina ebikono ebyenjawulo okuli business ez'enjawulo. Trace, okuli business ez'enjawulo nga bw'ogiraba. So vaayo ngamba kati ngenda wa Buddha. Buddha. Buddha nakozesa zi keboka. Keboka ezo z'olaba ezitambula ezo z'olaba. Otera obulaba waliwo akagiraasi, waliwo akatalina giraasi nga tolaba wansi. Of course, be natambula nabo. Bagamba tukozese giraasi ofune real feel. Naye kabeeyimu akasente kabeerawo era neebaza buli eyanteekamu akasente. Kabeerawo k'olina okubeera ng'oteekamu n'entambula. Ha, bannaye kakeboka ako. Twatuuka ewa Buddha nga bw'olaba embeera bw'ogiraba. Obuyonjo obuli wali. Keboka eyinza okuvuga okuva e Kampala paka Mukono. Obuwanvu obwo ng'egenda eyunga lusozi ku lusozi. Lusozi ku lusozi. Erina stations weewummulira n'ekyusa. Erina tekinologi weekyusiza nedda ku kebe endala. Nti kebe eyo teri emu. Nti emu weekutuka mwenna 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 zonna kyonna kigwe. Nedda. Baagikola nti emu wejja n'eyunga. Waliwo okalabanga akasikatiramu weekati. Naye kalina tekinologi kakozesa okubuuka ne kadda ku gundi endala. Nga olaba train weekyuka nti train ejja neva ku railway emu nedda ku ndala. Ye tekinologi gwe bakozesa because of the dangers eziyinza okutuukawo. Senga there is an accident akamu eri maaso ne kagwa. Chain yonna temenyekamu. So bakasegmentinga. Bakasegmentinga okubeera nti in case of anything, because anything can happen, there is always human error, there is always wear and tear. So, in case kamenye seko section yemu, chona chona teche kwa atakwe sikane chikutuko mulundi gumu. Chovola baka teka mchaini, nga ula borugaro ruwanti ruline nyingo. Katina kukalimwe nyingo eze nja ulo. Nete kinoyo joyo, abuka na yunga, na yunga, na yunga. Watabu nyonto sobo lobuta mtegira. Na hika tinga fabasaji abagezi. Natunula, mstation yemu nentuna waguru wendi, nenchidawa. Ngamba okay nemmanya n'okumanya nti why was it this way? Wachi kalimu brakes ez'enjawulo. Brakes ezo zikayamba in case of an accident. Section yofunya accident yeye emu gye bakwata ne bastopping endala zonna paka emufuna obuyambi. Ate era nti mu section omwo bakoleramu ki? Bakoleramu in case kabeeranga onogamba nti oba Vanchi itentia, njagala chinyo nyo la mulimi olutegere keka. Nyo limi dundurete agamu. Anyway, nga we nkugambi enti, chenyo obuta kutuka.
Nenga lona tuka mukeboka. Okay, katuvwe mukeboka, netuvuga paka ku Buddha. Buddha twamwambuka madala, gonabala amadala around 300 nentuka nenkowa. Nembivako okay, ebyokubala, but they say amadala agogala ikagage na madala nga ngabi 3 bina. Bitane yo nabala ngabi 300 amadala. No satika ku 3 kam 300. Nabala na yamadala, remember na I exceeded the number 100 chengamba. So ndoza madala gali yao mu bitano lukage yo bakutuka nga na mu 10. Amadala goli no kulinyo okutuka ku peak wali Buddha gomanji. Na yobu yonjo obugaliko. Obuyonjo obugaliko. Toinza kukiriza anti kyalo je muri. Because kakeba akukali mu kyalo era Buddha obujjango mulaba. Obato mulaba era nnyonyindo za sobolo muko na nayendo za zimanye kubo. Because ayingira ne mubire nola banga budo mulaba ko wansi ku bottom board nayinga ekitundu ekimu musamu renjo labanga ekire labanga otunulire nsino lowoza anti ebisewo nga buda abikidwa olufuru okolu lye yempewe elimu na amazi. It is very cold up there netwatukayo. So mukuda why twagala cheating awawe nga tugamba tetunda ku kakebo kano tugoze ku zibasi kwaliyo ne basi okuva mu direction yezimu na basi zileta abantu nga tezili ku cable chain yeno. So basi ezo zatulema okulinya because jezali zida atisifeje twali twava. That is Buddha for you. So oyagala ogende Hong Kong okulambula ojja kuba wetaganya ebintu nga bino omanye nti ngende Hong Kong ngenda kulaba kino ne kino ne kino ogezeseeko ogende olabeyo. Kale lunaku olwaleero welutyo lubadde nga tuzze ku Big Buddha. Tuzze ku Big Buddha era nga yetwambuse n'olaba gwali eyo alaba da final channel. Trip eno ebadde Hong Kong. Hong Kong ewasangibwa Big Buddha ono. Hong Kong eri mu China wadde olumu naye gamba eri independent naye flaga zombi nga wozirabye. Twayambuseyo waggulu eyo gy'olaba Buddha era abantu bangi bakyayambuka nga wolaba olusozi olwo luyingirira ddala paka mu bire. This side nga wolaba ekifo kyonna kikulaakulanye nga wolaba side eri waggulu gy'olaba yawadde temple. Temple eyo gy'olabye tusembyemu yonna is full of gold. There's a lot of gold there mu temple eyo. So oba omuntu akugamba agaba emikisa osooka kulabira ku gold nti ddala gold tosobola kuba naye ng'emikisa tewali. So tukwebaza otugoberera all throughout ebbanga lyonna lyetubadde tetuliiwo nga tubanoonyeza ebisinga. Twali tugendako mu holiday but we are back steady and running. Bwetyo Hong Kong bwebadde ne kata bwe yali. So trips ezebbiri zijja kubanga zitukoledde maybe omwaka nga gugwako tusobola obongerayo trip endala ey'enjawulo nga neneko okusingako ku zino kulaze ekifo ekyo nga wolaba olusozi olwo wano wakati ngambe nga wolaba Kabaka watambula bw'oyita wano wakati bw'oti paka Big Buddha gyali waggulu mu lusozi ebire bimuyitamu ayingira mu bire. So bano bonna abantu abali wano abasinga batuwalisi okuva mu nsi ez'enjawulo naye era nga ba Asians bawonizo yita abachina bakiwe batyo be basinga okujja eno abazungu tubadde nabo nga bali batono ate abaddugavu nze nzeka abadde wano omu bwati mu nsi yonna mu baddugavu nzenze ko muddugava wadde wano era nfubye nnyo okulaba nga ntunda ekifaananyi ky'eggwanga Uganda nga buli omu ambuuza ye America no I'm from East Africa Uganda nange ne mbagamba naffe tulina ebyobulambuzi wabula kye mbagambyeko difensozi zaffe tezisobola kuba weziti fe tuzitemamu butemi mayinja ne tuzifuula flat naye bano abasajja baleka obutonde bw'ensi ne babukulaakulanya nga bwe babuggyamu ne ssente bwe bongera byote ku nsi wadde ffe ate we tulaba olusozi awo nga olaba kampuni ezitema amayinja nga zijja zitunda adikowa emyezi gigenda okuyitawo eba emyaka ng'olusozi terukyaliwo. So I think gavumenti esobola okukopa ekintu kino n'ebeera nga ekulaakulanya sites zino nga tezoonoonye. I think that is what gavumenti kyerina okupiikinga ate ne tourism is a very very very
a big economic venture that solo kuyingiramo, because we have a lot of things to tour, twina wildlife, twina rivers, twina chi. Nola bangi nsi ntono na ye elina modern tourism. Ache nyizo gamba olaba zi cable cars, olaba zi train, olaba nyonyi, olaba underground tunnels engude zeziita wansi. Even the city itself, it is about tourism. So tulina fe bingi wetuba tukiriza nti datubikula akulanye bana basajja tubasobola naye tubatya nnyo kyekizibu naye nga tukola ki tubasobola tubasobola wadde tulina okutya kungi kuda final channel kuobadde. Thank everyone abaddewo okubeera nga tufuna treat yeno abannaffe bonna abe Hong Kong Penny Hong Kong era ekirala ekiriyo ekiri special zi metro train eziyita mu ttaka ezo, train ezikola service mu kibuga, like transport baamugonza nnyo. Train waliwo train ezirimu comfortable n'okusinga ennyonyi, waliwo train ezirimu comfortable n'okusinga ennyonyi ng'ekifaananyi ekyo ky'olaba, nga train butuufu ogituddemu gwe atuddeko mu nnyonyi okugyako ng'otudde eri mu first class, naye kati fe abeekonome olabira ddala ng'entebe eno mu butuufu enyirira okusinga omuto gwe ekonomi gw'otuulako ne space ne dembe lyofuna, naye nga just train egenda okuva ku airport ne kuyingiza ekibuga ne kuyingiza kyoge kyowaki kya Kowloon City, oba nkyogedde mu butuufu bwakyo Kowloon City. Hong Kong era nga train ezo nzikugambye waliyo ekintu kyenyinza okuyita parks. Engeri bo gye bazimba nti bazimba ebinu nga biri raised nnyo, tewaliwo nnyo nti muntu alina ennyumba ye erina compound nene jazanyiramu. Gardens ezisinga oba zoyita park mugendamu abaana n'abantu abakulu bonna be bawumulira leisure center, ngawo olabangawo n'ogamba nti oba oli ku City Square naye ng'erimu ebyokuzanyisa, ngawo n'olaba oba Centenary Park gwali wano e Kampala ng'erimu ebyokuzanyisa, naye ffe Centenary Park oba City Square twazifuula barracks. Twazifuula barracks, temulina kuzanyira mu kibuga. Mu kibuga tulina bafugiramu bufugizi, so zo zafuuka barracks. Ndowooza government yandikitunuddemu nti leisure centers oba squares oba green eyo nga olaba golf course nga abantu basobola okugibeeramu mu mirembe. Yes, you can put security naye tulina okubeera nga tuza access nga tuzinyumirweko, tulina okubeera nga tuza access nga tuzinyumirweko ng'abantu abali mu kibuga. Ojja kwesanganga kati of late omanyi kati wano waliwo obukodyo, of late waliwo obusaawo obuzze abantu webasasula ssente ne bazanyira omwo. Kize lwakuba nti gavumenti ejjeewo buli kifo ky'oyinza okulaba nga leisure center, kati efuuse investment, oli aleetayo akasaawe ke n'akateekawo ne musasula nga oba omutwalo oba ettaano ne muzanyirawo, naye e Hong Kong ebyo tebiriiyo. Parks ziri free, park ziri very free, tosasula wadde ekikumi ozibeeramu, tosasula wadde ekikumi ozibeeramu, oyingira buyingizi n'ogoberera amateeka gaamu, ebyabato n'obiraba, ebyabakulu n'obiraba, gwe goberera amateeka. Parks mwe ziri mu Hong Kong era tosobola kugamba nti olw'okuba basula muzikalina, ennyimba zaabwe mpanvu nnyo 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 nnyo, oyinza okubeera eyo ng'oli ku floor 20 kati nze nasuzeeko ku floor 23, floor 17, floor 7, ebintu bwe bityo wadde nabadde nti heights nga wensuze ate wentunulako abampitako ne ngamba banna omuntu eyo omutima tegumwabika, naye ekyo baakimala. Ebizimbe bya Hong Kong byonna byonna salabye ku kyamadaala pozi nga tebantutteyo, naye byonna bya escalator oba lift. Ekintu madaala kitono nnyo mu Hong Kong, ekintu madaala kitono nnyo mu Hong Kong era ndowooza bakizimbawo just in case of nga bagamba nti nno in case of a fire nga akade kakubye don't use lift, ne bakulaga gy'olina okuyuzinga. Ewalekayo ka madaala naye abantu baayo bonna bakozesa lift n'okugenda ku park. Omuntu agenda kukola training oba agenda kukolamu ku exercise awo, naye sebo era park esobola park bazizimba na waggulu ezimu n'ogamba nga onoraba zino parking z'abagulu. Example nungi gye njo kuwa gwali e Kampala, nga onoraba ekisaawe kya Ham Ham Arcade ye nativu waggulu waliyo parking, kati e Hong Kong
waliyo packs ezili waguru wezi tionga bazizimbe waguru kubizimbe ezili packs ezo enkula akula nawe yatuka nga muli waguru kuchizimbe naye waliyo park abazanyira yo akola buli chimu so baina no moto ko babo yita butya hobe bayita oba MTR ato babo bayita MTR katimbi mixinze naye nga akamotoka kaita mulugudo lwerumu ka train nena ko katambuza masanyalaze nga teko kali ku ground tekali nga kebokerie ya egenda okulambula eri wa boda nako nakalabye eyo so eyo ye Hong Kong jenyinza okubanga nkunyumizaako nengenda ne ku tempo ngwe navudde eri wa boda nengenda ne ku tempo eno gyolaba zino filimu z'aba Korea nga woziraba tempo nga yonna ejjudde gold buli kirimu nga kya gold okumanya kya gold bagambye ebifo ebisinga bakugamba ebyowe ebiti ebyomuwendo bakugamba cameras are not allowed wadde era nga omanya omuna Uganda nabwe nakutte kutte yaawo mulo nengamba kasita sirina kamera nina simu nja kugamba I didn't know this was a camera I was just being a Ugandan basically naye abantu abakola security sijja kulimba nti nabaddeko eyo nendaba emundu kebe kata kebe Hong Kong salabye ku mundu emundu nazemo giraba Uganda wano nga ntuse ku airport akagombe nawulidde kamu akagombe kamu kokake nawuliddemu kabadde ka ambulance mutaye mweyo ebisigadde nga biri nnomo basically ye Hong Kong yenyinza okubanga nkunyumiza very good country eraga nti nno sijja kugamba nti bamayiningo babakola ki what they did was to invest in tourism urban tourism ozimbe ekifo n'okirambula n'ozimba ekifo nga kya bulambuzi and many people bazze nga bagendayo nga balambula nga wolaba kati nange nafuuse tourist ate era of course nga tourist you spend ensefu nannyo ssente mu tourism obwamalaya Hong Kong si musango bwamalaya si musango abantu bakerera ddala ne bajja ne bayimirira ku street ne bakwata n'obupande nga kuliko essente z'oba ogenda omugula bw'oba ng'oli muguzi oba muguzi n'omanya nti there's no terms and conditions emmotoka zonna gye ziri kujjako sijja kugamba nti nalabye empenkoni zirenjirove ezo nalabye ekeemu emmotoka zenasinze okulaba nga ono ogamba nti e Kampala wano waliwo